Amagezi. Ontwale, ayi Mukama, mu butuukirivu bwo olw'abalabe bange, Ongololere ekkubo lyo mu maaso gange. Ondage amakubo go, ayi Mukama, onjigirize empenda, Katonda ow'obulokozi bwange, ggwe gwe nnindirira obudde okuziba. Abawombeefu anaabaluŋŋamyanga mu musango, Era abawombeefu anaabayigirizanga ekkubo lye. Onjigirizenga ekkubo lyo, ayi Mukama, Era onnuŋŋamyenga mu luwenda olulabika olw'abalabe bange. Naakuyigirizanga, naakulaganga mu kkubo ly'onooyitangamu, Naakuteesezanga ebigambo eriiso lyange nga liri ku ggwe. Olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama, Era asanyukira ekkubo lye. Onoonnuŋŋamyanga n'amagezi go, Era oluvannyuma olinzikiriza okuyingira mu kitiibwa. Onzibule amaaso gange, ndabe eby'ekitalo ebiva mu mateeka go. Ekigambo kyo ye ttabaaza eri ebigere byange, n'omusana eri ekkubo lyange. Ebigambo byo nga bigguliddwawo bireeta omusana, biwa okutegeera abatalina magezi. Ompulizenga enkya ekisa kyo ekirungi, kubanga neesiga ggwe. Ontegeeze ekkubo eriŋŋwanira okutambuliramu, kubanga nnyimusa emmeeme yange eri ggwe. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesigamanga ku kutegeera kwo ggwe. Mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. Bw'onootambulanga, linaakukulemberanga, bw'oneebakanga, linaakukuumanga, era bw'onoozuukukanga, linaayogeranga naawe. N'amatu go ganaawuliranga ekigambo ekikuvaako ennyuma nga kyogera nti Lino lye kkubo, mulitambuliremu, bwe munaakyamiranga ku mukono ogwa ddyo, era bwe munaakyamiranga ku gwa kkono. Era ndireeta abazibe b'amaaso mu kkubo lye batamanyi, mu mpitiro ze batamanyi mwe ndibayisa. Ndifuula ekizikiza okuba omusana mu maaso gaabwe, n'ebifo ebikyamu ndibigolola. Ebyo ndibikola, so siribaleka. Mukama Katonda ampadde olulimi lw'abo abayigirizibwa, ndyoke mmanye okugumya n'ebigambo oyo akooye. Azuukusa buli lukya, azuukusa okutu kwange okuwulira ng'abo abayigirizibwa. Era Mukama anaakuluŋŋamyanga ennaku zonna, n'akkusa obulamu bwo mu bifo ebikalu, n'anyweza amagumba go. Naawe onoobanga ng'olusuku olufukirirwa amazzi, era ng'oluzzi lw'amazzi olutaggwaamu mazzi. Ayi Mukama, mmanyi ng'ekkubo ery'omuntu teriri mu ye yennyini, tekiri mu muntu atambula okuluŋŋamyanga ebigere bye. Balijja nga bakaaba amaziga, era ndibaleeta nga beegayirira. Ndibatambuza ku mabbali g'emigga egirimu amazzi, mu kkubo eggolokofu mwe batalyesittala. Kubanga ndi kitaawe eri Isirayiri, ne Efulayimu ye mubereberye wange. Kubanga tutambula olw'okukkiriza, si lwa kulaba. Kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi, era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri, era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo, ennyingo n'obusomyo, era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Weewaawo, bw'onookaabiriranga okumanya, n'oliriranga okutegeera, bw'onooganoonyanga nga ffeeza, n'ogakenneenyanga ng'eby'obugagga ebyakwekebwa, kale lw'olitegeera okutya Mukama, n'ovumbula okumanya Katonda. Kubanga Mukama awa amagezi, mu kamwa ke mwe mufuluma okumanya n'okutegeera. Okutegeka omutima kugwanira muntu, naye okwanukula kw'olulimi kuva eri Mukama. Abantu ababi tebategeera musango, naye abo abanoonya Mukama bategeera byonna. N'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye, omwoyo ogw'amagezi n'okutegeera, omwoyo gw'okuteesa n'amaanyi, omwoyo ogw'okumanya n'okutya Mukama, n'okutya Mukama kw'alisanyukira. So taasalenga misango ng'okulaba kw'amaaso ge bwe kunaabanga, so taanenyenga ng'okuwulira kw'amatu ge bwe kunaabanga. Naye abavubuka abo abana Katonda n'abawa okumanya n'okutegeera mu kuyiga kwonna n'amagezi, Danyeri n'aba omukabakaba mu kwolesebwa kwonna ne mu birooto. Naye obanga omuntu yenna ku mmwe aweebuuka mu magezi, asabenga Katonda atamma, awa bonna so takayuka, era galimuweebwa. Ompulizenga enkya ekisa kyo ekirungi, kubanga nneesiga ggwe. Ontegeeze ekkubo eriŋŋwanira okutambuliramu, kubanga nnyimusa emmeeme yange eri ggwe. Onjigirize okukolanga by'oyagala, kubanga ggwe oli Katonda wange, Omwoyo gwo mulungi onnuŋŋamize mu nsi ey'obutuukirivu. Onzuukize, ayi Mukama, olw'erinnya lyo, mu butuukirivu bwo oggyemu emmeeme yange mu nnaku. Ekkubo ery'omusirusiru ddungi mu maaso ge ye, naye ow'amagezi awulira okuweererwa ebigambo. Awatali magezi okuteesa kufa, naye kunywerera mu lufulube lw'abo abateesa ebigambo. Wuliranga okuteesa, okkirizenga okuyigirizibwa, obeere n'amagezi enkomerero yo ng'etuuse. Buli kigambo ky'omalirira kinywezebwa na kuteesa, era tabaalanga n'okukulemberwa okw'amagezi. Kubanga olirwana olutalo lwo n'okuteesa okw'amagezi, era mu bateesa ebigambo abangi mwe muli emirembe. Temusalanga musango kusinziira ku ndabika, naye musalenga omusango ogw'ensonga. Naye amagezi agava waggulu okusooka malongoofu, nate ga mirembe, mawombeefu, mawulize, agajjudde okusaasira n'ebibala ebirungi, agatalina kwawula, agatalina bunnanfuusi. Kaakano njija gye muli omulundi ogwokusatu, mu kamwa k'abajulirwa ababiri oba basatu buli kigambo kinywera.